olutimbe lukyalirwa waka mukwano gwange kusinzidde okubanti ogoberera ensonga zonna bwe zitonga bwe zongera okubanga zifaanana. Akaseera kawaka akalinga kano tukakozesa nnyo ne tukkiriziganya okubanga tutalaga ebitundu by'ensi eby'enjawulo ng'ekiruubirirwa kwe kubanga tukutuusaako waakasinga ate n'omusanga waawe atali ku Kals TV. Leka gwe mmale okubanga nkutwaleko mu basajja aba Hezbullah tubeere nga tumanya akabadi ate ke batonzeewo akalala kubanga zo ennumba tebakulimba nti bakyayimiridde. Nedda baaba abasajja ba Hezbullah gyala nkutegeeze nti bazzeemu era ne balumba, bazzeemu ne batuuka okubanga bakyanka nya ebyokwerinda ebyoggwanga lya Isirayiri wabakutte ku manduso y'ebikompola. Ezo drone baziwa ebyokkola kwegamba mu byonna nga banoonya okukyankalanyiza ddala omusajja Omuyudaaya gwe bagamba nti oli mu kugunda bannaffe baganda baffe ba Hamas naffe tujja kulaga fayo osaaga. Kale nno katugende tumale okulaba omusajja Omuhizibullah bw'atatya bakulu sebo alumba bulumbi bakanda mugamba nti omuntu gw'owerezeemu nga w'amaanyi nga kirimanyi wa rijoni eyo. Omusajja Omuhizibullah agambye saagala kumanya obaka oba kirimanyi wa rijoni ebyo bigasa ye ne nnyina. Kale katugende tulabe lwaki Hezbullah egezaako okubanga eyogeza buvumu obw'ekika ekyawaggulu mukwano gwange obufaananako ng'obwo. Gye muli bulungi agamba atya Nathan Lugube musajja wa Kabaka Katonda Paulo ondabidde ku kabona maanyi ga jembe naye ng'agamba atya Sitaani ku mbalaasi omundabira nnyo lubaale wa jjajja mwenna bakyeye bange mbaagadde nnyo mwebale okukkiriza okubanga mukikola 26 November ku Batvale Theatre wetuwakkiriziganyiza mujje tukifabba kule ensi ejja kubanga bweti etulamula nnyo. Namuwa usharifu Charlie bulungi yato omuzira mamba Nansubuga Aisha munnange nkusiimye Benson Tumukunde uziyediziwa obulabula ate nga n'omusajja wange Ismaili Bukala agamba atya abali South Africa mwebali nnyo batwaha magambo wa Dawson Buding Francis Katanywa agamba atya Ismaili Banja abali Misiri gye muli Malik Sharifa waliyo omusajja wa Kabaka Kimera Mahmud Yusuf n'abalala mwenna Abamerika mugamba mutya Balauben asako ne True Philosopher Jagwe Mukama Katonda babere tulumba Habibu Karanga Beidinda katubagalize emikolo emikolo emikalamu omanyicha abazinga seba waira naye katubasabire byonna bitambule bukwako feji tekitugaana kubanga tugenda ko muwaka mwana wange nedda tebakulye ebinusu tebakulimba bwe kibangirikya abazinga seba akola ki bali mukumuwa kamali agenda akeja vani naye nseno alo ebintu emibi batuka okuluzana ngati alabba nakati bano bali mukwewasa naye tebalina nansonyi nti enseba tunuulidde kiki bagenda okukola ekiro kyokka bannange enseeno byali binganyirewo okuwasa owasa sera tebakutunde bamanyi bebiki byebugenda okukola katubiveeko ebyo mwana wange tugende mu ddwaniro ba Hezbullah balumbye. Munnange njagala nkutegeeze nti abasajja amanyiddwa nga aba Hezbullah abongedde okulumba era ne bakikkaatiriza nti eyo enteekateeka kati gye tuliko okwongera okuwa obuwagizi enteekateeka y'okwongera okubanga mukwano gwange tuyiwawo omubiri ku lw'okuyamba bannaffe abo abamanyiddwa nga aba Hamas. Gwatambula ne Kals TV njagala nkutegeeze nti ekibinja ky'abasajja bano aba Hezbullah abawangalira mu ggwanga erya Lebanon munnange beeyongedde okubanga bakola ennumba ku gwanga erya Isirayiri era nga mu bifo ebyenjawulo babikubye era nga bagambye this is a part of our campaign support of the resistance in the Gaza Strip. Eyo mu kunteekateeka nti ey'okubanga tubaako omukono gwe tukanyuga mikwano gyaffe abo aba Hamas anti oyina okukimanya Hezbullah naye enyiiga egambye tetusobola kubanga tugumiikiriza abantu 12,000 plus ne mubeera nga mubatidde mu bbanga lino mweyita kibasajja mmwe omutwalo 12,000 plus bannansi b'e Gaza ne mbeera nga mubasse ani agenda okubigumira ebyo bwatyo sebo mu Hezbullah bwanyize. Aba Hezbullah bagamba we successfully staged 10 operations in various locations opposite the southern Lebanese border. Omanyi nagamba nti amambuka ga Isirayiri ategeega gakola amaserengeta ga Lebanon bw'obeera mu maserengeta ga Lebanon oba mambuka ga Isirayiri kati ono mu Hezbullah ng'asinzidde eri munda mu Lebanon n'ajja eno mu maserengeta
leta jasinzira okuzoganya ebitundu ebiri mambuka ga Israeli enomba bakozeza mirundi mukwano gwange 10 olunga babagunda enfo ezenjawulo ezabasajja bakulu banabe gwanga elya Israeli batugamba bakanyuza emizinga ku military position mu bitundu gamba nga ebye adaira eyo tauni mukwano gwange ogisangira ddala ku boda eyawula eggwanga lya Israeli ne gwanga lya Lebanon era batugamba nti mukukuba eno enkambi ya majage gwanga lya Israeli mu kirunchi baita adaira basobodde ddala okubanga bakubye ku mutwe bintu ebadde byakuba misi basobodde okubanga bakubidde ddala ku mutwe ebiteretebwa byabwe ngambe byemizinga nebeeranga kwegamba bikonedde ddala ku mutwe gw'omusajja HEZBULLAH bwe maze okubanga ekoze ekyo mukwano gwange erangiridde nga bwesobodde nate okubanga ekanyuga emizinga emirala munnange egisobodde okubanga jiggunza ebitundu ebirala waliwo batajetinze a gathering of Israel occupation soldiers waliwo ekifunga majago omusajja Netanyahu amajago gabadde gakunganidde okulinana kafo ke bayita maruji maruji waliwo outpost ya majage ya Israeli eyo bajirumbye ne wabawo n'ekifo ekirala okulinanyiji baita ramimo eyo ramimo barakisi era nayo batugamba ate bakubidde ddala mu barakisi naye okulinana barakisi bubakubye nga wabadde waliwo ekibondo ekyamajage eggwanga lya Israeli awe caused direct injuries ebyaddala tubagunze tubakoseza tebasigadde kye kimu abasajja bakulu bawulira abo abamanyiddwa nga abayudaaya ate bakomye ku ekyo abasajja ba HEZBULLAH bagamba batajetinze na te another gathering of Israeli soldiers mu kitundu kye bayita Metula kino ekitundu ekyemmetula ekibaddemu abasirikale ba Israeli abalala bakozesa explosive devices zibadde bbiri ezo ze zikozinze casualties ku magye ag'eggwanga lya Israeli abasajja bakulu okumanya bwe batyo bakoze nomba zino ez'enjawulo ate bakumyawo aba HEZBULLAH waliwo ekibinja kya Israeli Special Forces ekibadde mu kitundu ekye Alimanara ekyo nakyo batukakaseza nga bakirumbye leaving an unspecified number of injuries ne baleka bangi ku basirikale ab'eggwanga lya Israeli nabo nga mukwano gwange tebasigadde kyekimu yadde omuwendo ogutuukiridde abasajja tebagutubuulidde HEZBULLAH era egamba esobodde okuba tanka mu kitundu ekya ekibinja ekyekyenda mu emu 91st Division Commanded Quarters ekyo nno bakikubidde mu kinuba kita Branite olunga bakozesa appropriate weapons oyo mu HEZBULLAH bwatyo bwaziise era tebakomye ku ekyo balumbye ebifo bya mirundi mukaaga okulira ekitundu kye bayita Ali Malikiya ekitundu kye bayita Ali Asi kye bayita Baraka Risha wamu ne kye bayita Arrahibu abyo nno bisanga mu ggwanga erya Israel mukadde kabadde mpawe kaga amajage gwanga iria izei na gwone galangirira ngabo gakoze elio attacks against Lebanon ndio batage dengo mu HEZBULLAH batu basaze okubanga rumba rumba na kuba ebitundu ebye gwanga iria Israeli na omu yudaya na gamba nafe katubarumbe era mukurumba kwa omu yudaya njagala nkutegeze arumbi ebitundu ebiri maserengeta aga Lebanon tauni jebaita nakura eyo njagala nkutegeze nti ajirumbie alma alshabi arumbi yo atakomyawo ne batuuka okutajetinga Wad Hassan Haraji wabune tauni ya Shihini eyo gisanga mukwano gwange mu kitundu ekyobugwanjo bw'amaserengeta aga Lebanon ge mawulira agonno mukwano gwange wakati w'abasajja ba HEZBULLAH ne bannaffe b'eggwanga erya Israeli abongedde okubanga besomoza nnyo wakati ku nsalo bwetyo mukwano gwange gye bagabana.